Omukyala wa Richard Muhumuza, Jovia Muhumuza, abaana bonna abataano tubatadde mu mikono gyo. Omuziro oyo atutunulako kati n'asanyuka kubanga kyeyakoze tekikoleka. Richard, manye bwoli oli musanyufu. Wulira, manyi siriima, Richard, sijja kuswaza. Kiri nti omutima gwange tegunaba kutereera. Nga 28 tetugenda kubaawo na lukuŋŋaana lwonna lwa kusolooza ssente za Pentagon. Pentagon tugenda tugireka, tujja kugizimba, tulizimba olulala. Nga 28 tetujja kuba na celebration yonna, tetujja kuba na anniversary ya kuweza myaka 13, tetujja kuba na fundraising. Katusooke tutereera emitima, tusooke tuwone mu mitima gyaffe. Bameka nga bagamba tujja muzimbira ya wano? Siri mulamu lwa nsonga ndala, ndi mulamu ku lwa Katonda. Ndi mulamu ku lwa Richard eyeewaddeyo nga saddaaka. Ndi mulamu ku lw'omulimu omunene Richard gw'abadde alaba ebbanga lyonna. Ndowooza Afaananidde mugundi Ani? Ow'Ekyaddondo, esaati eno efaananyimu era siba kulwawo. Museveni, ebisaati bya Museveni. Siba kulwawo nga ndaba ka vidiyo nabadde. No, anti kati olaba nze ndowooza ekyaleesezza ebyo essaati eyo ennene, ni nali nvuga nga ŋŋendaka. Omuntu omu nankubira essimu. Omu essimu naŋŋamba, saa zino ndi mu kuvuga nvawa Namayumba. Naye omusajja ekyamazima alina ebiwundu ku mugongo. Ne ku ssimu abirina nga bamudressinga. Ninaagamba omusajja agambye sisobola kubiraga bantu. Sisobola, bamwogera mukole ki? Twogere, tuli bagamwa gaffe. Era buli agenze, kuba abantu bakyagenda paka nakati Namayumba. Buli agenzeeyokko. Kimanya asobola okuvayo ng'omujulizi n'akulaga ki? N'agamba. Akulagira ku ssimu ye. Akulagira ku Ate nga ssimu. sika editing nga Tagenda nga naye omutwe mwegukola ki? Tagenda kweyambula. Naye mweguli. Nga naye omutwe mweguli ng'olaba yeki yeye. So ndowooza essaati eyo is kumuwa. Omanyi Nze nzibye munene ndabikira ng'omuli bullet proof, naye just ndowooza zaffe bantu. Endowooza yo. Naye kati eno si Kati gwe ampadde kumuwa ekifaananyi space. ekituufu. Omubiri guli gusobola okukola ki? Okuwona obuki? Omanyi ekyamazima wakati nze ndi omu kubatafaayo. Nze sifaayo kyonjogeddeko, as long as omutima gwange gwena kyegukola ki? Kyegumanyi ekituufu. Naye kati waliwo time maybe wa midst ng'abantu balina bye baagala okutuusa. Ebimu by'olina ocompromisingamu. Kati wakati nga waliwo agamba tebakukubye, tosobola kwambala saati n'akakooti ne kakugira bwe kati. I know, tekakosa ebbwa. Oba ontegeera, eh? Nti kati oba wadde ebyokukola bingi. I understand you don't care, naye waliwo byosobola okugiramu kkono. Ogamba kati nze ndowooza wali wakati, because beka bamukuba empiso, basobola okukuba empiso nga towulira. Waliwo yali mukuziikana biki. So naye ekyamazima, nze oli ankubidde esimu nangamba, "Simon, nze mbirabyeko," ate nga eyaŋŋamba is not Team Wogo Advocates. Waliwo omuntu asobola okunkuba esimu nemanya kati ono bamutadde mu code. Is not a Mwogo advocate. Era naye yankubira nga nkubira kuba twali tukyogeddeko, nangamba, "Ekyamazima omusajja ngenzeeyo era nesinkanyeyo negundi nerinnya n'alimpa." Atulaze ekifaananyi ku ssimu ng'ekyamazima ebiwundu obikola ki, obirabira ddala. Kakati jjo yazze mu kkanisa, of course mu kusaba kwa Sande. It was emotional, ndowooza nga bwe kyabadde. Naye maama omutaala, social media kyemutwagaza tukimanyi, naye nze ndowooza musumba, you just speak ebitambula, otambule weeyongereyo n'obuki n'obulamu. UPDF had to take over the security and now it is against his will. Wano tolina kyogambayo. You have to be safe. Wano tolina kyogambayo. Bajja mukuuma. Ogenda sanga kati musumba nga lidika yesooka afulume, olaba ab'ebibombola nga bazibagalidde bwe ziti, then afulume. Byebyo byebyo. Lwakuba kati kyentunuddemu kiri kimu, story eno erina abatuuze b'omutimbagano kyebakola banaye. Kati story ya Bugingo, obuzibu bwayo buli bumu, tesosola amawanga. Emabegako waliwo ebiwayo ebyali byayawuka, naye byegasse kweno emboozi. Twolekeredde. Bonna bonna boolekedde wamu. Kakati bonna bantambuliza bizinesi ku mutimbagano, ka traffic kafudde omusajja kabalowooza nga ebibanga bikkirira. Ate kati musumba najja n'ayogera, kati twagenza okuziba jjo, kati ate nga bali ku byabadde mu kkanisa. Tuli ku maziga agabadde, ebiwoobe byabadde mu kkanisa. But then I think just let's move on. Nina byenabyeko ku gundi. Kati kino kisse story ngaaki? Nyingi saagala banna, entalo zenina ku mutimbagano nyingi, entalo nyingi ku mutimbagano. Ate kati manyi mu lutalo kiki kino? Kati nno nze nali nesiga gwe, era nze bintu nebikwatagana ne social media. Kino kankigambe, mu lutalo oba olina gw'olwana, nomakinga ally emu, tosiikuulayo, kubanga ally eri esobola okwegatta kwoli. Kakati mu luno olutalo waliwo abalina gwe bankubira. Kakati sobola kukubayo jjinja, kubanga eyo ally njeetaaga. Kakati essaawa zino waliwo besobola kuyingira, ne babakola batya. Tukyalina ennene. Nina gwe nina okugjawo, ate njagala okumutegeeza awaatudde nasonda kuliko sente zange. Kati wangano nze nsobola mumanyiira abantu, era ejja kugamba nina lisiiti y'ettaffaali. Kati wano nina bba mukkakkamu nnyo. Kati naye waali awo, nze nina akafaananyi ka Namboole eyasooka, naliyo ng'endiga bakuba n'aba City Square. Ye waaku City Square, nze nasonda katamaakinge ogenda ku ttaka eryo. Kati waliwo omuntu gw'ogenda empola ng'oli muntu oyo. Tambula mu ba celebrities. Hey, what's up? Na come back seating. Tokwata ku